empaka zino ez'akamalirizo zeetabiddwa mu kwaya mukaaga ezivuganyiza okuyimba ennyimba z'abajulizi kuliko Africolas, Baptist High School Kitebe, Christ Church Choir Gulu, Lorenzo Diocese Fellowship Choir, ez'abakristaayo abakatoliki kuliko St. Aloysius Choir Olivo, St. Charles Lutheran Choir Lubaga ne Chelbim Kyemba Choral. Baze ku luyimba oluyi era buli kwaya eyimbe mu lulimi lwayo naye ng'obubaka buli ku mulamwa gw'abajulizi. Performed here. Zigenza okugwa nga kwaya ya Chelbim Kyemba Choral yewangudde mu bakatoliki ate Africolas, Baptist High School Kitebe newangula mu bakristaayo. Chorus Baptist High School. Abongo baidde ebirabo nga kwaya ebbiri ziwanguliza ebidde obukadde 10 n'ebikopo ezikutte ekyokubiri zifujja obukadde 5 ate ezikutte ekyokusatu zifuna obukadde 3. Empaka zino ziwagidde Office ya First Lady, Crown Beverages, NSSF, Equity Bank, Centenary Bank ne kampuni enkuzi y'ebizigo ya Wonders. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.